Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano leo tugenda kuyigiriza okufumba. Obumonde obusiikeko oba abaswahili kye bayita viaz karai. Ngera kye twetaaze, twetaaze obumonde obuwata obulungi nga busale nga mulaba wensaze obwange. Kye ngenda okola, ngenda kudira obumonde buno, nteekemu otunyo tutono. Nteeke ku masiga, ku sigiri oba ku kyoto, ntokoseeko okumala eddakiika nga 7 kwegamba mbutokosaako naye sibugiisa. Ntokosezaamuko okutunywa tutono naye sibugiisa. Wemmala wembujjayo, nja kuba mbalaga step eddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati obumumonde bwafe butyo bulabise nga tumaze obutokosaako katono. Butokosaako katono tebwetaaga kujja kugonda nnyo kola kye kujeberera. Kaka kye ngenda okola, ngenda kuddira kakootimiiru katono. Bw'oba oyagala oteekamu, oba oyagala toteekamu. Ngenda kuddira eŋŋaano, njukira obumonde nabutokoserezaamuko okutunnyo. Ngenda kuddira eŋŋaano, ngitabule ne kutuzi otubisi, nfune paste. Kakati wemala kye ngenda okukola, ngenda kukyamusa buto wange bulungi nga obumonde bwange mbuteeka muno mu ŋŋaano, ne nteeka mu buto lwakyamusa obulungi ne nsiika. Mpozi n'ekirala, mwene ŋŋaano ngenda kuteekamu food color. Osobola okukozesa food color, kala yonna yonna gy'oyagala. Nze era nkozesezza orange food color. Nteekamu just a pinch kukyusa bukyusa kala ya ŋŋaano. Teekamu n'otabula ne mulala nko enakawo alina ekirungo ekyala okugeza nga kamulali. Osobola okuteekamu eno eŋŋaano n'oteekamu kamulali, tujja kuba tulaba. Mukwano obumonde bwe butyo bulabika. Bw'omala ng'oggyamu, ng'oteeka mu butto nga mulaba era nga butokota. Nga butokota paka woogeramu ne bukaze oba buyidde, ng'oggyamu mu butto ng'osebbali nga buli ready to serve. So osavingirako kacayi ka kamudalasini oba ka katangawuzi. Yes, osobola okubusavinga nga appetizer oba ekintu kyonna kyonna. Bon appétit, namwe mugezeeko muwulire ebuwooma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.